Butele Delta TV West Baby nakuza omwezi luno mwezi ogwa June 2018 ekiro kya leero tugenda kwogera ku nsonga ez'essimba ezigenze mu maaso okukola mu weekend budget y'eggwanga b'embalirira y'eggwanga erisiddwa olunaku lw'ejo abaka ba parliament nga obusa 32 trillion 32 okwawukana kwa 29 eza 2017-2018 DP Union ne UIP tetugenda bibuusa maaso Bukunji by election akalu kaneno kaddemu ebintu bingi jjukira Dr. Kanukiza Besigye gy'asukira ddala akalu kano kadde kankizo nnyo naye olw'ebyo twebuuza by election zonna zetulina kati ssaawa eyo lwaki NRM oba ekibiina ekiri mu buyinza kikyalemererwa okuyitawo President Kaguta Museveni avudde olunaku lwaliro n'agamba nti ekyabalemesezza ye confusion eri mu kibiina ne police oba kiwanyisa security bintu binyo byaze okugulwandiga nti yeekwasa naye twebuuza why the blame games bikaseera abaana blaminga abantu ebyali mu DP ne UIP Union twabiraba era kuliko abamu abablaminga Dr. Kanukiza Besigye bamwagidde ebbanga lingi naye ng'omusajja tayitawo twebuuza bano bo abazze nawo nga bamwesimbako lwaki ate badde tebayitawo characters wa faces ezibadde mu DP and UIP mu kwegatta kwa DP twebuuza Dr. Bedi Bwanika who is Dr. Bedi Bwanika in this Dr. Kanukiza Besigye yali mu NRM lakini bwebegenda kwegatta kitegeeza ne Dr. Kanukiza Besigye anajja mu union yenu bimu bye tugenda okwogerako pano yange yatudde dda tugenda kuba tutanya ensonga zino wabula ku Facebook ne Twitter Delta TV Uganda so tulabirako buterevu abali ebweru w'eggwanga tubaganye tujja kubanga bakatubaso era tubusoma pano yange yatudde dda naye kasooke tukolimba ekyo oluvannyuma tukomye okutandikira awo tugenda kutwala ekiwandiike wa sipiika nga tusaba gavumenti eveeyo ennyonnyola ensi lwaki abaana abawala battibwa lwaki abaana abawala baleepingibwa lwaki abakazi bafa nga tewali atunnyonnyola n'olwekyo abakyala ba DP mbakulembeddemu ku nsonga eyo tutambulire wamu n'olwekyo buli omu akkalire kubanga feeriya y'okukola kye tuteekeddwa okukola kitegeeza kukuumira ggwanga lino mu bukulembeze bwa Yoweri Kaguta Museveni bw'abuvaako abakwase mutabani we oba muganda we bw'abuvaako abakwase muzzukulu we tetwandifuddeyo senga Museveni eggwanga lino alifuze ng'alifuga by the way abakulembeze omu afuga ensi endala asobola ogikyusa kuwona ekijja kijje wakirimbawo n'omuntu nenkwata omusipi nenkwata engatto neŋŋamba n'abasajja mbafiirako abaagala otuttira mu palamenti bannange twakasika tteke twakasika ekikonde Museveni yagamba nti Uganda tefunanga mirembe okujjako okuva emyaka 500 years ng'ategeeza abachwezi naga Uganda ezemu okufuna emirembe after 500 years of abachwezi so yeye yerabanga buki Bedi Bwanika kyagambye lw'omushana kyayogedde n'obukyayogedde kitwala kujjawo Museveni muki mu ggwanga Museveni yanaanuuka ddali ng'empale yaggwamu lasitiika naye mmwe temumulaba empale eweddemu lasitiika ne bw'ojambusa waggulu egwa ne bw'ogisiba ekyayi etoloka n'ekola ki n'egwa. We must say what we mean and mean what we say. Let me say that again. We must say what we mean and mean what we say. We must learn to put country first, not just in words but even in action. Fena tugende ku drawing board tulabe okutandika n'olwaleero ono omulabe tumugoba tutya mu ggwanga lyaffe tetuyinza amugoba nga tuli mu kweruma anti bagamba bwadde ne ligambwako nnyiniryo. Ffe bakatolu bwama tuli batimbi ba bipande mutukkirize. Ffe tuli batimbi ba bipande, ffe tuli ba mobilizer. Kati ate gwe mobilizer leka kwefuula mobilizer twegere kubeera president bijja kulema. DP Buganda mutuyisiza bubi nnyo. Bano abatufuga bayitawa mwali luddawa.
mwe bwe twawa omukisa Katonda n'abawa omukisa 1961 mwe mwasooka okufuga Uganda kiki ekyabatuukako ddogo ki lye baabaloga eritasobola byebyo Dr. TV Wesbebi byebyo bye tugenda okwogerako ekyo kya leero amanya nze Moses Wamala Kurasa Bachin Mayanja pano yange onako lwaleero okuteyawukana nnyo buli lwakutamu kimanyi ng'egye tuba tutunye ensonga ezikoza muli mu week nzija n'abatunizi b'ensonga ab'enjawulo ku mukono guli eri si mupya Habibu Buwembo musajja wa Tubalemese oyogera ku Tubalemese ne booti awo b'omulina ku mukono wana abali makati Council Bolton Kagalamo wa NRM National Resistance Movement simanyireyo kyanayogera kubanga ebigambo bulijjo bitera okuba ebiyitirivu naye katulabe olwaleero byanayogera mukono guno Norman tumuhimbise wa yali the jobless brotherhood nekati ya the alternative nzabala wange ebyemirimu biganyo okugira okutwala enva z'abantu eri ku parliament kane bakyusamu kisayino sanje banatwala ne mukadde kikakambuwemu mu kigambo kimbuza ku mulabi akulaba omulabi atulaba ku Delta TV tukole tulamusizza kulikayo ku mulimu twakaseera kano olina okubanga otulabira wakaawo era mbakulisaayo n'abo be tubadde nabo erukunjiri mu lutabaalo ababoltoni bano bakukuta ne DR Homes enfu nga bakyankalanye n'amasannyalaze Starling Center bingi ebyakoze abasebo ne banyabo omukama Katonda yeebazibwe tuolunaku olulala. There is democracy mu Uganda. Ejo democracy yalabikiddewa era birabikidde kubanga kakati bano abantu bagamba teri democracy bagenda ne beesimbawo oyinza tu okwesimbawo ng'ekintu ogamba tekirinawo kunoma buza kwakwala ku Delta TV abatulaba mwebale nnyo ndala nnyo management ya Delta TV okutuwa obudde buli lwakutaano tubanga wano tutanya ensonga nire ansima Council Bolton okuba n'omuvumu okubaako bya defending so tuyanyiza bannaffe bannayuganda. Okay, tugendera ku nsonga akalulu kerukunjiri ntandikira wanoza kantandikire wa Norman akalulu kajjo akakomekezo nako lejjo kabadde very tight Dr. Kanoki ila singa Dr. Kanoki zabese jitera mu kalulu ako esayo twandibadde kati tulina ebibuzo bingi ntikira Kenya ali mu kakati yeyongeredde ddala amaanyi sigaye nti gaweddemu naye omuntu okumuwangula gyasibuka kirabika mu multi party system kiringa ekigenda kisereba akalulu keggulo akakomezo akalu kunjiri tugambe nti kakati Tubalemese bye bino ebibalabye nnyini byezoyogerako okusookera ddala tetutandikira ku Tubalemese akalulu kerukunjiri bumu ku bujulizi obukakasa nti bye twagamba bannayuganda mu 2016 nti akalulu Muzeeyi Museveni akakwatamu yakabba ne kooti zatwegattako neziga nti kweri akalulu kabbibwa era n'abamu nezitandika okubakolaki okubawandula era sike kasoose twalaba akalulu k'ejjinja nga nabeeta akasukiddwa ettale ne tugenda mu by-election ne tugiwangula kati ne tugenda erukunjiri ne ekimu ku bintu ebibadde mu lukunjiri ebitali bya bulijjo nti akalugwe kalangirirwa bwe kati nti waliwo by-election win masco bamujje mu parliament era nga tutaddewo okulonda okupya twalaba mukadde waffe Muzeeyi Museveni nga akaalakaala n'ebisawo by'ensimbi ezenkanankana biliyoni 5 tubadde tuzogerako mu bantu abo wansi eyo abantu baffe bano ab'omu butale ng'olaba tezimukanga okutuusiza ddala loozi munnyonnyola nti biliyoni 5 zibeera miliyoni 15,000 buli biliyoni erimu miliyoni 10,000 kamze kizibu kye kirimu ekyo President Museveni okuwa abantu kizibu ki mu kalulu amateeka agafuga akalulu tuziyizibwa kye bayita vote bribery okugulirira akalulu tekakola tekatandika na kukuba laale oba na nomination katandika lunaku lwe bakalangirira nti waliyo ki vote bribery era tetugenda kikomya jasi mu kukinyumyako bunyumya ngaffe abantu abaagala demokrasiya ow'ekimmemmete tugenda mu action tulabike nga tukozesa kooti zezimu twekubireyo enduulu nazo ziyinza obutatuwa kulamula kulungi naye era tuba tulaze ensi nti kino na kino tetukkiriziganyizza nakyo
twalaba Muze Museveni ng'ayingidde Lukunjiri ng'alina fuso, alina bodaboda empitirivu, alina taxes, alina obutebe buno obw'oku mikolo, alina tennis ez'enjawulo ne ssente mu mpeke ng'azigabira abantu mu mbeera y'ebibiina. Naye ffe tubadde tutambuza enjiri mu Lukunjiri nga tugamba bannalukunjiri nti kyekiseera okubeera nga twenunula tulage nti ensi eno yaffe, ensi tetundwa, tetusa giramulamu muwendo nti tugitunda ssente bwe ziti. N'olw'ensonga eyo akalulu k'Erukunjiri kabadde mu communication eri ensi eno nti bannayuganda ensi yaabwe tebagitunda. Era kyova olaba nti basimbidde kuuli omusimbi omungi ne babeera nga bagenze n'abo batalina ssente. Akalulu kanene kabadde free and fair. Akalulu kabadde interfered and mad. Era nga president abakalinyemu tulina ebintu ebyabadde waliwo abantu abavudde Kampala bano bawuligadi okinako yagambye dda akyogedde nti ne aleeta etteeka agambe nti etteeka lino terikkiriza Wakampala kuyigira ekintu kikino si kyetugamba ekyetugamba okutiisatiisa abantu era president batiisatiisa abantu era batandika ddala batiisatiisa abantu jjukira kutogikwatako bakwatanga amayinja temwalaba ebifaananyi by'amayinja. Opposition erina omukisa nti president Museveni musajja akwata mpola, otherwise singa twali mu bisanja birero bya gavumenti era bono bali batibogera ku TV naye tibamale ne bekyusa ne bagamba ovanga ku muntu akubba ate nga gamba tonziba, ovanga ku muntu akubba oluyi nagamba tonkuba luyi. Yes, babaddemu ebintu ebimu si kubba just passe. Omanyi an election ebiramu ebintu bingi okuwangula akalulu. Waliwo okutegeera nti eno sub county esinga eri sub county ubugita strategy tuyinza kuwangulamu zonna, but you can make sure that you win the majority. Ekyo kiba kiwedde. Era kyobola baba olubululu nga wasigaddeyo obululu 5 naye nga bakusingisa obululu 10 oba okuwangudde. Kati kikino byayogeddeddwa dda. Twabadde ne so many factors. Opposition hooligans baatiisa naye tulina aba NRM bwe twagala okwebaza abayimirira mu buvumu ne balonda NRM. Era Nyakishanje twawangudde Nyarushanje nga NRM. Izo county nene. Otegeera si kira ky'engambe kira ekyalemesezza eno situation okubeerawo kiri nti ne NRM yennyini mubaddemu infighting. Ya president yachogeddeko parties zonna zirina infighting, but the question is management of those things. Ate abantu okutegeera butategeera the party is bigger than them, kyebayita common good. So waliwo abantu abatanaba kutegeera nti kino ekintu kyetulimu kyebayita party position. Party kastegama ntono yagenda okwesimbawo wadde tomwagala muwagire niwe otakola bwotyo otunze ensiyo oba otunze party yo. So kati ekyo nakyo nga okitaddaawo ne tubeera n'abantu abalala abalese ebintu ebitali biki bimu ne baletamu eddiini abakatuliki okuwanisa abaki abaprotestant ne baletamu abakiga basezi abahololo n'abanyankole. olwabuddewo badde buyingiziddwa ekyo sinabakifunako bukakafu naye ngaekituufu tukyali mu Westby tugenda kumulamuko katono nnyo tukomewo n'ensonga zino eza akalu k'Erukunjiri obuzibu bwavuddewa NRM okuwangulwa era kino kiraga nti tubalemese campaign eno ya FDC of opposition kiraga nti etandise okuvaamu ebibala Jinja East bakawangula, Kyadondo East bakawangula, Rukunjiri nako ate by elections endala zikyajja ate nezo zino municipalities ezatekebwawo empya n'obudu bukyaleetebwa kaswe tumulemu katono tukomewo tovaawo. Delta TV tukole tuli ku kipya teekako n'enkola ey'omutindo tekyali kumala budde ng'olinda balance tekyali kutakuza binusu mbombo onoonya kanamba ka airtime bikyusa nnyo
kyusa odde ku nkola ey'omulembe kozesa Airtel Money okuteeka ku airtime ofune bonasi ebitundu 5 ku buli 100 awo era bw'ogula data bando ne Airtel Money ofune bonasi wa bitundu 5 ku buli 100 mu buliwo nyiga *M85# otandikirewo genda n'enkola ey'omutindo enkola ey'okutaasa obutonde Airtel Money nyangu ya buliwo yeesigika. Airtel, the smartphone network. I feel so fine, the feeling so fine, on a brand new day, so good, so fresh, so fine. Reham Coffee Malt, on your finest day, nothing to worry about, when your friends come around. Reham Coffee Malt, do the rounds, feel alive. With the coffee malt in your hand. Enjoy the amazing non-alcoholic Reham coffee malt with a rich, dark, satisfying aroma. Just another goodness from Reham to you. Chepukuru mu mwaka 2018 kikomyewo. Kusane ngabire munyago mukaga engudo zonna zolekedde nambale mu kisawe anti kuruno kyanjawulo abategesi bali babiri ne stage ziri bbiri nga stage esooka n'abavulu balamu yagiriko gatuuka na Bitex Promotions ku stage namba 2 tulyoke tulaba nasinga okuyungula abayimbi ne comedians abaliko abanene abookya okuva mu Uganda, Kenya ne Tanzania abange kyokka buli ayingira bwerere afuluma asasula kasangu kino Chepukuru kyakuwandiikibwa mu byafaayo kiwagidwa Darling Uganda Protector abakukolera Gold Condoms, Rose Foam Mattresses, Njanko Land Property Developers, Samona Products, Rockers Recruitment Services, Ambiance Waraji, olwo ne kitegekebwa Saabavulu Balamu Bitex Promotion. Tukuwaniriza munsi ya Visa. ATM kadi ya Centenary kati ye Cente Visa Card. Nona ATM kadi y'empya nga si yakusasulira okuva ku ttabi lyonna erya Centenary erikuliraanye okole ebisukkulumye. Tekayo sente, gyayo sente era okabire balance ku kyuma kyonna ekya Centenary Bank ekikuliraanye. Weefunire Cente Visa Card yo olwaleero nga si yakusasulira. Tukubire ku nnamba etali yakusasulira noti 82555 okumanya ebisingawo. Centenary Bank egoberera amateeka ga banka enkulu eya Uganda. Centenary Bank. Tuli ku kipya teekako n'enkola ey'omutindo tekyali kumala budde ng'olinda balance tekyali kutakuza binusu mbombo onoonya kanamba ka airtime bikyusa nnyo kyusa odde ku nkola ey'omulembe kozesa Airtel Money okuteeka ku airtime ofune bonasi ebitundu 5 ku buli 100 awo era bw'ogula data bando ne Airtel Money ofuna bonasi wa bitundu 5 ku buli 100 mu buliwo nyiga *M85# otandikirewo genda n'enkola ey'omutindo enkola ey'okutaasa obutonde Airtel Money nyangu ya buliwo yeesigika. Airtel, the smartphone network. ng'Obuganda buli mu nteekateeka y'okujaguza amatikira g'omutanda ag'emyaka 25 egya Jubileewo bukyangatuuzibwa ku Namulondo y'abajjajjaabe. Dota TV egenda baleetera emboozi ez'enjawulo tozisubwa mu mawulire gaffe amasukkulumu okuva mu mwezi ogw'omukaaga nange Carol Nakibuule. Delta TV tukole. Kutere kuisa nnyo mulango wa kamafo n'okubaza kubanga okyali ku Delta TV wesebbi mulwakutano twatunulira eby'ennyini ebikoze amawulire mu weekend. Kaakati nno onako ekyo kyaleero tukyali ku akaluke Lukunjiri eyo ebadde yankizo nnyo kubanga owa FDC Dr. Kano Kizza Besigye gyasibuka. So kubanga ekyokubanga bandi mukubiddeyo kyali kijja kusymbolizinga ekintu kyamaanyi nnyo nti weakness opposition gyerina ate esukkulumye omuntu bwakubirewo kiba tekisusewe kyandikomye. Kati njala tugendako katono nnyo ku mukutu ogwa Twitter. There's just a contrast njagala mbalage ku mukutu gwa Dr. Kano Kizza Besigye, the recent retreat
the recent tweet agamba nti convoy from district headquarters through Rukunjiri town to Rwakabengo. Street dancing continued into the mid-morning. Ate kuya party chairman or National Resistance Movement, Yoweri Kaguta Museveni, winning in the big sub-counties of Nyakishenyi and Narishans is on account of the steadfastness of our supporters in spite of the confusion among the leaders. Those are contrast to Ojirabi. Omwali eri ajubilatinga ate omulala aleetawo confusion. So ndaliyo kireta kiri ekya social media expressing those are contrast to observation. Netwe tukyaliwa Bolton. Yes, njagala kusooka kusaabula buto bwa Muganda ngono bw'ayogedde obutasaanira. President ebintu by'ayogedde byolaza abatulaba is being analytical. Awadde an analysis. Kamuzante ye consoling. Nedda is giving an analysis. President Museveni is a revolutionary leader. Tajja kuita AZDA. Akubulira the reason you have lost is this. Nakula the reason you have won is this. So in other words, kati ba leaders bayogerako balina okuddayo bakole homework. Because you cannot be there no gamba to umusomesa akugamba nti this one is wrong no gamba nkolima no. He's observing katonda kyayogedde Muganda ngabadde asaba abadde asindika butwa kati ekirala mukadachika komanja whenever I start speaking bano bannange they interfere. Okay, nja kusabula then you also interject. Yes, kumaliza mukadachika sayogeddeko nga yogera been quiet naye kati olaba nga bwatandise okubalata. So kyengamba kikino nti Muganda afuye yagenze n'agamba ebintu ebitali bituufu netagwa bisaabulula obijjovu bintu bifu nnyo. What am I saying? That wogenda mu kalulu kiringa mupiira Arsenal we wangula season tekitegana ejja kuwangula season zonna. Otekitegeeza nti eniawe mu okuwangula olumu. So kati for NRM we are democratic. We prepare for an election and there are people who have different roles at different levels. Okay, let me ask, did you prepare for this? When we lose, no, the so far, ever since we had by-elections in Uganda, since the last general elections, NRM has won more by-elections than all opposition. What it is that general election tufunye constituencies zisingako mu by-elections than opposition. Kati gwe ubanga otandise obunyiriza kintu naye jerega kirina tolina buyinza naye otiisa abainaremu atumira Museveni alina obuyinza naye akkiriza nti abantu babatiisa tanakwata mbukuli kuba abantu nga bano naye n'olaba abantu abatalina buyinza bwonna batiisatiisa batandika kogikwatako ne bakwata amayinja. Kati nolaba nti gwalina ejjinja atanafuna buyinza. Juzi twalina Muganda ng'agamba mwe tugenda basi bane mugamba kati oba tonafuna na buyinza busiba nkoko toyina na buyinza bufuga kiswa oba luzi naye otiisatiisa ine eggwanga. Okkiriza nti baba wangudde bakawangudde bawangudde akalulu. But the question is how and why did we lose? Ekyo kirungi nnyo mu democracy ate nkyaganyidde nnyo oconsiding wana wekikkiriza kati ate muleke kugamba nti because mwawangudde kitegeeza mwawangula walala wonna no waliwo emuwangula wewe muluzinga nawo kati mwe opposition we bawangula nga bagamba waliwo democracy we tubawangula nga bagamba batubbye abantu babavuddemu oyinza okwesanga babayita ba bad losers mugenda simbula basi egenda abantu batandise obbavaamu but yeah okinoman opposition okwenyeza kunene tola mu by elections ezisinga bonna beekwatira wamu ne bagenda mu constituency eyo abasinga bonna si ba leaders bokka abasinga bonna beekwatira wamu. Lwaki okwegatta kuno tukulaba nnyo mu by elections ennyo okusingako mu zino general elections? Kisooka kya byonna nze nja kusiima abantu ba NRM okusooka the council nteeka okwebaza obuvumu ekyo kyamaanyi sijja kukirabira olwo najjanga wano nja kwebazanga obuvumu bwe balina okudifendinga ebintu byabwe naye mukulu Bolton ne mukama we bonna nga bwe bali njagala kubageraageranya ku mwana nga yamanyire okubanga anywa obuugi kati wasanga bagoyeza akawunga nga babonoonye obuugi basically kati bo kwa bamanyire okugulirira abalonzi ne babalonda kati bamanyi nti ebyerukunji bakoze eki kugeraageranya nga mwana yamanyire okuwuta obuugi kati wasanga baguli agamba iyi buno obuugi ate nga bukutte nnyo ebigambo bya normal. So basically kyekyo kiri kyabadde ebikunji
unit eno tesobola kuba nayo bwetaba by election kubanga bweba general election buli muntu aba n'omugugu gwe gw'omuntu so basically webera NRM tiimu yaabwe yonna mu general election tesobola kulabika naye ate bo kyebasinzaako aba opposition okugaba sente tekiriko general elections oba tekiriko by elections ekyokugaba sente okuziwa abalonzi nti basically omwami omu yamanya nti akalulu erukunji tekaliiyo nakwata biliyoni 5 nazibatwalira naye ate kino kyakuyiga eri regions endala nkyabuze ekintu ekyo kibi ki ekirimu omukulembeze w'eggwanga okwata tractor boda before even an election naziwaayo singa aziweddeyo mu kalulu mwennyini buzibu ki obuliwo ekibiwe kiri nti zino sente bagenzi oziwa okuziteekayo ng'abasawo beekalakaasa nga bagala sente kituufu era omwami y'omu n'agamba bagenda kuleeta bacuba naye ate kino kitu ekyokwega regions endala nti abamu region emu basabiranga omutyere n'emamba mu kalulu kekamuli ate bo abeeri yabatwadde tractor naki yabawadde ezifuso kati bo basaba fuso so twegeginge buli region etegeere mwe babalaba batya muzito wa kyenkana wa very wonderful kati lukunji naye agitya niyo laba yazitadde era nibasigala nga bamuwangudde so basically balina kudda ku drawing board naye ate nze sikkiriziganya nakyammwe ekyogona bwemunoga nti ekyokutwala tractors biki byonna yali agezaako sika balonzi sisuubira nsuubira omupemeze w'eggwanga alina gundi naye kennyini kukuba bali eggwanga okupona asobola okukwata tractor n'agamba kati nzwadde ab'embaale nzwadde abeewa sikiraba mu buzibu kiri ku timing yagenda kuteekayo ng'omusango amaze okugulangirira nga kalulu akimanyi kagenda kukola ki kagenda kubeerayo nti lukunjiri yonna abantu ebikonge byawo bya greater lukunjiri nga byandibadde byonna byagwa jimu muhwezi teyakomawo n'abalala so basically ng'ateeka okwenyweza so biliyoni 5 era kyemmanyi naye akageri kataswala era tezamulumye kubanga alina nekesizize era zaffe kyekivola bayawadde kati awe buzibu tufuna awe buzibu tuyina mu Uganda muno awe buzibu tuyina mu Uganda muno nti zino sente z'Abannayuganda zaffe gwe musolo gwe tuwa esente zo ziri mu ono omwami nasomye posti ye ku Facebook ng'atandika congratulation nga congratulatinga wa NRM wa NRM nenjagala okumuddamu nga njagala kwebuuza ate katutandika neyagudde wandibadde osooka noono kubanga bwabanga demokrasiya nga batu bwagamba era twalaba wano nga Trump yakawangula Hillary nakolaki namukubira esimu okumucongratulating so mu byobukulembeze ebyabantu eby'ekintu ekikulu yandibadde asooka congratulatinga FDC ne candidate waayo then nagamba naffe bino ebyatuuse for clarification yawandiise bwati 12:06:40 am 1st June. I congratulate the NRM mobilizers over what? Not good over what? For the good work they did in the elections of woman MP yesterday. And was that congratulating that's I'm saying mu politics owe kintu ekikulu ku myaka gyoyo omwami gyayina tuyigira no ku myaka nze naye ku myaka jajja waffe oyo yandibadde agamba jajjawo manyi waali jajjawo waali yandibadde agamba njozaayoza aba FDC nga bwolowooza obukulembeze obaddewo nanti obukozi kati fe ab'omulembe guno endowooza yaffe eba lyawinza okubanga tekwatagana Stone Age nti njozaayoza aba FDC olw'obukulembeze olw'akalulu ke bawangudde nebaza n'aba NRM ku contribution yaabwe okugezaako ku bye bakoze kuba abantu emiggo okutikinga so nakigatirira bwakitegera tu omuntu ageze nakuleta stability naye wamaze n'agamba Stone Age wamaze ate nanti ekizibu tugenda tetulina ba moderators babiri olinga tulina rights ezimu bwobadde oyogera tosuubira ti ate zimbadde kasifanalize ku kintu kya eno unity eno okujja nnyo mu by elections econfirming nti opposition mu budde obwa by elections lwaki beegatta nnyo okusinga buli eri wano we basinga okwetaaga tugende mu kooti tuwaabe gino gigwe then tujjene engeri gye twekwata wamu then tuwiningeotime factor nga bwe nagambye mu kusooka nebera gen elections honorable nga Winnie Kiza aba mu district nga campaigninga
n'omulala ne Ssemujju n'abalala ne kati kana kakisa kabaawo nti kati wabeera by election ng'emu babbi nga balina obudde okweyiwawa naye ate ekyo tekijjaawo mbeera eraga nti nakaluba nga wakakwatamu nga wakabba webateekawo by election era kyekimu kyosuubira nti bagenda kukola ki ono abeera aloopi ajja kukola ki ajja kukuwangula so as long as era campaign za desi bagamba tununula just kiri kye babba era newunyiza in fact n'enjawulo y'obululu obwo ndaba na ntono nnyo okusinziira ku kalulu kebaali of course okusinziira ku mivu egyakalimu akasooka kebabba okukugulirira abantu naye newunyiza era mukulu Museveni ng'agamba mbu opposition yabadde etiisatiisa tewabadde era ina kasaali musajja abadde n'ebimilitale bino ebimotoka by'amagye erabika mu kalulu so basically ne kyemanyi ku mukulu Museveni bino ebintu abyogera bimanyi era bweyebaka n'azibiriza bwati amaaso amanyi nti wano owo nange kino kibadde ekiguumaza tugende kakiiko k'ebyokulonda mu by election ezize zibeerawo ezize erangirira ebintu wetwandigambye nga kange nti obanga bwebiri ejinja east twakalaba era twalaba yalangirira owa opposition gundi muipo Kyadondo east nerangirira Robert Kyagulanyi Sentamu so esawa eno electoral commission empya ku lakone spotlight oba chairman omupya okitoza nti kakati kana akakiiko kalina enjawulo ku kali okusinga ku kabadi Kigundu tebakulya ekinusu bana abaami obalaba baba tebalina kyakkola omanya waliwo ekintu kyotayinza kakinga bonagamba muno nomani muzungu naye nga abantu bana bamulaba nti muddugavu kati bati balina kyakkola era gwe mwagala kutegera emivuyo gyabwe gwe balina mu general elections kagenda okuddawo so basically tekirimu baba tebalina kyakkola kakalulu kaba kamaze okuggwa nga kana akaliwo kawanguddwa mwala nga tebalina kyakkola akalulu akalondeddwa ssaawa 10 ne bakalangirira 10 kadde kamaze okulondebwa neziweremu 2 3 paka 11 n'ekitundu ez'okumakya balangiride Buwembo okulangirira balangiride ebituufu babikyamu mu kigambo kimu balangiride ebituufu bikyamu balangiridde bye balangiridde nga bingi bye bayituufu bagiri yabadde eri mu mutwalo gumu n'ekitundu ne bagezaako okufigitinga ne basoose kubugana ne Buganda etegeeza kyogamba era byadde bikyamu twawangudde Okay, no man, don't think the electoral commission yetaga credit okusenga ku ya budget. But the opposition, opposing up bottom. Omanyi ngera bwenagambe nti bottom balina obumalirivu. Ate bwembagalako ne electoral commission nayo yetaga abantu nga ba bottom. Otyo kati electoral commission nayo bambi olumu etuka negatta byegata negamba nayo mumanyi kyo kino kiganyi katumale gasoma bino ebiriwo. Kwanga twali tulabyeka wanta wamu ngoli nakugamba mulangirire ebiriwe bisigadde mu bitulekeri electoral commission chairperson akaluduka oba guru something mu general elections oli agamba akaluduka olanya very good speaker katakbolanya bamugamba gwirangirira tebategeera na bweyayita yamalo kalangirira yayasimyemu ekinya mu yarangirira akalulu naawe nagamba bisigadde mu kolesi so olumu baba tebalina kyakola basomye So they had nothing to do. They have always had nothing to do in any case. Because nabo obalaba amasima gabo kubirwa nawo buli mu bwabwe so babeera balina control kubanga babeera baba manage bakoki remote ne waliwo ekituka nekibasooka bano bagamba kano ko tuteeko kukata obuti kiganyi Buwembo. Yes. Ndoza esawa okuwa electoral commission ene iliwo ekulirwa justice kuba oli yali engineer kati ono munnamateeka tutosuubira nti mwenga aba opposition waliwo kakasa lakatisike mwino tutulamuko wabayi ne muganda ekituufu tukyogere bano beetaaga credit. Don't you think you need some time bano bawa credit? Sisuubira kubanga bwetutandikira mu kalulu k'ejjinja twalaba oluvannyuma lw'akalulu k'ejjinja nga FDC Semazo kawangula ng'abamu ku bakungu abadde bakulira mu jjinja Isaawo abakulira ebyokulonda nga bakwatibwa era bali mabega wa mitayimbwa. Tulabye nga tuyingidde mu kalulu k'erukunjiri ng'era waliwo okutiisatiisa ne bagamba nti nno bwe munaakola ekifaanaganako n'ekyakolebwa ejjinja nammwe muli mukaliko era twalaba nga presiding officer ye bamutuusizaawo ne baleeta omucuba gwe badde basuubira nti alina okuyisaawo ekyabo
era omucuba twalabye nga omucuba ono atetenkanya nnyo okulaba nga afrustratinga abalonzi b'erukunjiri mu ground zino wammanga ku makya essaawa zabadde nga 3:30 nga batandise okugobaganya ba agents ba candidate wa FDC ku polling stations era ba agents abamu ne ba supervisors omuli Honorable Chama Didi Vincent bakaligiddwa ne basuula obuzibu security oba akakiiko k'ebyokulonda ke kalina okulungamya security nti nno ba agent ba candidate tobalinaako buyinza ba agents babeera ba officers ba electoral commission era FDC yandibadde tetawaana na kugenda ku police kujjayo Chama Didi ne banne electoral commission yandibadde ekola ki for example nze bwe ngenda mu kooti nga bwe tuli mu musango wakati wange ne Katolugamba bwe mbeera mu kooti mbeera staff wa kooti era kooti yebenninako obuyinza okukola ki okunkuuma kati ne agent mu kalulu abeera staff waki wa electoral commission ne twalabye nga ba staff ba electoral commission bachunyizibwa nenge electoral commission etunula butunzi lupoera endala wakirabye wano Masiko weyekyangidde candidate wa NRM weyekyangidde n'afuluma tale center kyekyamu ekyangisizza nti kuzimu polling stations ebadilayinze okutuuka ssaawa 10 ogw'ekiro ne baleeta DR forms nga zisoma results ezisukka ng'abalonze basukka mu balonzi abeewandiisa ku polling station ekyabadde ekirungi twabadde vigilant enough General Mugisha Muntu tumwebaza olwa vigilance gye yayolesezza mu kalulu k'erukunjiri Commander Land Forces Ingrid tulinawe ne Honorable Nuwagaba bakoze omulimu munene nnyo okulemera ku bantu abo ne bafuna DR form eyaabwe era ne bagenda nayo ku tale center ne batuula bano bagenze okujja ne DR form eriko results forging ne babuuza bino bye musoma nga tebikwatagana na bino bagenze okudda mu kaboksi okucheckinga nga seals ezasibiddwa ku box that ballot box nga tezifaanagana namba zaazo tezifaanagana ziri ku documents eziri munda era box ezimu tezabaliddwa so obubonna maaso nja kuza ku kya General Mugisha Muntu mulolye mu FDC Masawo Bolton oliwo NRM electoral commission ene eriwo oba agikulira munnamateeka mwengaba NRM muli muba lekangenti amuli ba mative ne commission eno kati eriwe kulemberwa waliwo ebintu bingi wotunula ekitongole nga kitambula oba the management and operation of an organization mubeera mwagikulira nemubiramu the management process comes from down. President Museveni yagenze erukunjiri yakoze omulimu omulungi nnyo era nutuwangula abantu wanguza obululu nga 10 nya butono nnyo oba butono mwadde muliriza singa tekyabadde waliwo abawuliriza singa tekyabadde waliwo singa tekyabadde waliyo abantu abakotogera system munda waliyo abantu ababbe Kampala bali bahuligani ne batiisa abantu waliyo abantu abagamba kati kagende maaso kweta munnate sola kweta lakate bahuligani munda kati ekintu kyekino waliyo abantu abayime ne bagamba nti bakatuliki versus ba protestant ne bagamba bakiga versus bahororo banyankole ebintu webityo byalemesezza ki system nenga kyengamba nti kutwaliza awamu nti fenga NRM tugenda maaso tukusitede progress tukyali mu wealth creation youth empowerment bano bekyanga boogera bwavu biki ne government ya General Kaguta Museveni is working on removing poverty. oyogera ku job creation byonna byonna lukunjiri yagenze jinja east sea that's an elective post and we subjected ourselves as a party to the election process. Abanayuganda mulina okukkiriza nti ogenda okusamba omupiira you can win or lose depending on your strategy. omulungi alabadde TV tukyali mu SBB tukyalina ekitundu ekisembayo kyokka tujja tutunulire ensonga ya UID ne GP renew. Bino bitegeeza ki ne faces ezabaddemu abatazze n'abazze bategeeza ki tovaawo katukomewo.
Delta TV. Tukole. Airtel Uganda informs its esteemed customers that SIM card replacement and new SIM card registration can now be done countrywide at selected authorized outlets. You can now get your Airtel SIM card replaced by presenting an original national ID for Ugandans, or a passport for foreigners, or a refugee ID for refugees, and a letter from police stating the loss of your SIM card. For new SIM cards, get yourself a new Airtel SIM card by presenting an original national ID for Ugandans, or a passport for foreigners, or a refugee ID for refugees. To upgrade your SIM card to 4G, present an original national ID for Ugandans, or a passport for foreigners, or a refugee ID for refugees, and a current SIM card. SIM card replacement and new SIM card registration can only be done by the SIM card owner and not their representatives, for only 2,000 Ugandan shillings at an authorized Airtel shop. Airtel, the smartphone network. Kaswa Home Baking Flour yengano y'omuntu owa bulijjo. Engano ya Kaswa Home Baking Flour ekolebwa ebyuma ebisinga okw'ebyomutindo mu nsi yonna okukakasa nti ngano nnyonjo ate nga ya mutindo. Kaswa Home Baking Flour yeekebejjebwa n'ekakasibwa n'epimibwa mu paketi za kilogulaamu 2 n'endala. Ekolebwa Ntake Group of Companies, esangibwa mu maduuka amanene n'amatono. Okugikanda etwala amazzi mangi n'evaamu ekiwera. Osobola okugikanda n'ebyuma oba engalo okanda chapati, cakes, amandazi, cookies, birthday cakes, hot cakes, croissant, cream cakes, oba banana cakes. Eno yengano gye tukozesa. Kaswa Home Baking Flour. Tuli ku kipya. Teekako n'enkola ey'omutindo. Tekyali kumala budde ng'olinda balance. Tekyali kutakuza binusu. Mbombo onoonya kanamba ka airtime. Bikyusa nnyo. Kyusa odde ku nkola ey'omulembe. Kozesa Airtel Money okuteeka ku airtime ofune bonasi ebitundu 5 ku buli 100. Awo era bw'ogula data bando ne Airtel Money ofuna bonasi wa bitundu 5 ku buli 100 mu buliwo. Nyiga *185# otandikirewo. Genda n'enkola ey'omutindo, enkola ey'okutaasa obutonde. Airtel Money nyangu ya buliwo yeesigika. Airtel, the smartphone network. ng'Obuganda buli mu nteekateeka y'okujaguza amatikira g'omutanda ag'emyaka 25 egya Jubileewo bukyangatuuzibwa ku Nnamulondo y'abajjajjaabe. Delta TV egenda baleetera emboozi ez'enjawulo tozisubwa mu mawulire gaffe amasukkulumu okuva mu mwezi ogw'omukaaga. Nange Carol Nakibuule. Delta tukole etuswako. Hasmita Plastic Limited. Buli kye weetaaga ekya plumbing. Ne Medi Technical Services Limited abakuyambako okusoloza ennyumba z'abapangisa saako n'okutuusiza amasannyalaze mu bifo eby'enjawulo. Ne Vamako abakolera Vama Oil, Vama Tire ne pikipiki za Bajaj. Ekitongole kyentuuseeko bakiyise Hasmita Plastics Uganda Limited. Abasajja abakolera ebintu ebya plumbing ebikyasinza okubeera eby'omulembe. Era nga ngenda kuba nkutwala mpola mpola olaba abasajja nti mutufu ddala bakola ewatali kusaaga. Tutambula ne basponsa baffe abalungi abakutuusaako programu zino okubeereza enjawulo. Tukole mwe tuwangaalira era nga nkujjukiza ntya bannaffe abavama bakabaka b'okutuusaako pikipiki Bajaaji baakuleetera oil w'omulembe Vama Oil ne bakuleetera emipiira kakobogo egikyasinza okuwangalira ku makubo ga Africa. Era nga bagamba batya bagezeeko gwe ne yandyetaazo bafuna bunnambiro ennamba z'essimu kwe ziri ku screen okoziyitako. Nenkujjukiza mu ngeri ekyasinza okubeera ebyewuunyo tutambula ne bannaffe aba Medi Technical Services Limited abakutuusiza amasannyalaze mu ngeri yonna yonna esoboka mu bifo eby'enjawulo. Era nga bw'oba omaze okuzimba butereevu olina amayumba gakumazeeko emirembe bagezeeko bakuyamba okusololeza amayumba n'okutuusiza amasannyalaze mu bitundu eby'enjawulo. Mu ngeri y'emu onooba okyali awo weebuuza ki mukyanoonya mbeera yakweteekateeka amazzi gambonyaabonya. Bannaffe aba Hasmita Plastics Uganda Limited bakukolera ebintu eby'enjawulo omuli tanka nga bw'ozirengereza omulembe. Tanka eziri mu bungi obw'enjawulo. Balina tanka ejjudde liters 1,000 mulamba. Ne babeera ne tanka eziri mu liters 15,000 namba, liters 13,000 namba ne liters 12,000. Gwe buli tanka yonna gye weetaaga bagirina. Be bannaffe aba Hasmita basangibwa bweyogerere okuliraana ku kizimbe ekya Merito Hotel, Destiny International Business Institute
essomero erinteekamu ssente buli wenzira okusobola batuusangako ebyenjawulo era nga ndigamba ntya ewali omuyizi asoma naffe zino tanka tuzeetaaga Destiny tuteekemu ssente nga bwe munteekamu ssente tanka tuziterewo abayizi kubanga beetaaga amazzi nsanyusa okulaba muganda amannya go n'eddoboozi amanya gange bampita Nowagaba Jamal esebo nsanyusa okulaba mwebale kukola gye bayita kampuni ki ginnyonnyole bulungi omuntu agimanye kampuni yaffe bagiyita Simita Enterprise tukola fittings z'amazzi zonna tanka pipe fittings zonna tuyina nnyonnyola ne ku kino kye nawulidde Hasimita Plastics Uganda Limited Hasimita Plastic Uganda Limited twatandika nga tukola fittings entono size 1.5 2 inch kati essaawa zino wengambira kampuni ekulaakulanye tuli mu bintu bingi tuyina tanka tuyina pipe tuyina zigatta zona z'ebika by'enjawulo naye nga kiri mu kampuni ya Hasimita okusinga mwetololera mu plumbing section materials zonna okay kati njagala kutegeera omuvubuka ali mu kukola essaawa zino oyinza mugambayo kigambo ki abavubuka balina okunyigira okukola nnyo n'amaanyi ngamba oyo ali mu kukola omugambayo kigambo ki omuvubuka alina okubeera okwekirizamu nti asobola kati ate oyo atakola omugamba ki oyo atakola atayagalira ddala kukola ye atuddeawo sente zimusanga oyo atakola alina obuzibu bw'amaanyi nnyo sooka otubulira obuzibu obwo okubanga bw'obanga tokola ojja kubanga olowooza mu kubba naye ng'ate okubba bw'oba osemberedde okufa waliyo ensonga ennene awo omuntu yenna alowooleza mu kubba aba atuukiridde okufa kati njagala kutegeera ndaba ebintu bingi bye mukuŋŋaanyiza wano ndabawo ebintu bya plastics nandiyagadde okumanya kuba kati omuntu yenna ali ku Delta TV naddala oyo alowooza okuzimba n'oyo apulaning okwagala okweterawo akantu konnakonna ak'enjawulo ayagala tegeera bino biki sooka osembera wano tunnyonnyolemu kati ono bamuyita ti byamazzi bw'oba oyagala kuwayaringa mu nyumba yo connectinga pipe mu nyumba n'otwala samoya naawe ow'edduuka ayina edduuka eddene ayina edduuka ettono mwena tubaaniriza akamu agula bingi hardwares zonna bajje mu Hasimita ndaba byoparkings ate bino bifuluma biragawa kati bino by'abakasitoma bino by'abakasitoma essaawa zino ndumba ebyalo katukukola bamaze dde okusasula kati bino bye biki byopakidde kati ono bamuyita bamuyita batya gale trap kati naye mumukolera wano ate mu Hasimita fa bamuyina feka togamba no muyina obutiba obukola buli kintu buli kyendaba katiba kakyo buli kyendaba katiba kakyo nekyebeeyi ekiriwo nti kino kya bbeeyi nnyo fa bakiyina wefeka kati mbuuza kasitoma asasula lumu oba bw'aba ayagadde asobola n'okudipositingako kati kasitoma waffe bw'ajja esente z'alina asobola kusasulako ekitundu ne tumuwa ntusugala nga tumubanja ekitegeeza n'ebbanja muligaba ebbanja tulugaba naye nga tukuwa date oba olina okukomawo n'osasula ebbanja eryo ngenda kukutanzirayo ate nfuna omukisa nzikiriza nfuna esente eyo mu byalo kati kankuleko ogenda ofuna esente kati ate ngenda butereevu omukulu oli gwewankwasizza atandage process bwetambula sayidi wali eri kati gwe nkutadde naye ate nkomawo totya Delta tukole ebadde okutuusibwako Hasimita Plastic Limited buli kye weetaaga ekya plumbing ne Medi Technical Services Limited abakuyambako okusoloza ennyumba z'abapangisa saako n'okutuusiza amasannyalaze mu bifo eby'enjawulo ne Vamako abakolera Vama Oil, Vama Tire ne pikipiki za Bajaj. Delta TV tukole. wamwe mfocho kubera kanda bagamba katone mutimbi w'ekipande ono ye kipande kino kyekipande ky'abesigye oba kyani ono kipande kyabwani ate bwandika ne mutimbi w'ebipande bonna bano nga bobalaba tamuli bipande by'abesigye biri ku mpewo era ututulano ku TV tulaba bipande kipande kirana bipande eno segment esembayo naye abali ku social media tubagala nnyo omanyi wetu ya studio na off camera nyumirwa nnyo abasajja bano balina conversation is ekunyumira wanene
ku WhatsApp banji nnyo balamu kulaba Jizi Jeda nono Obi-Wan kwagala nnyo Chef Michael Mchale Collins Delta Isaac mwena muli banji nnyo ku Facebook banji nawo kwe bali Brian Jaboli US programme kolabira nakanwa dishauda kumulabira ku Facebook live stream tubagala nnyo ekintu kya DPUID reunion kuno kwabadde kwegatta oba kuyingirira abantu balala faces ezabaddemu Abedi Wanika tuze tumanye nefunda ssatu nga presidential candidate adda aspiring nga oba naye abeera mu race naye kyetwebuuza wa PDP okubanga ate naye yeeyunga ku DP however yagamba nti yaliko mu UID yemu ku found members aba UID kyetwebuuza Dr. Kanupiza Besigye yaliko mu NRM yatandika ne President Yoweri Kaguta Museveni naye kisoboka okubeera nga naye mu reunion ajja mu NRM kitegeeza ki kino eno faces zitabadwenda Betty Namboze Elias Lukwago bano bo tebalabikayo buzibu ki ekya reunion kikyakola era twebuuza question eri nti oba ekibuzo kiri nti en opposition ya interests oba ekyali ya birooto dreams simanyi bagenda kuba bambuulira ye conversation gye twadde naye waneno nga ekyakatulwa makyadaga nti bo bano abamu batimbi ba bipande era boto ne adde waneno wenyaye ngagaba bano babuwembo Wanika yagambye nti batimbi ba bipande buwembo musajja abagemu ni batimbi ba bipande abamu bipande however see a debate UID DP reunion kitegeeza ki faces ezimu ze twalabye Abedi Wanika kakibuzi direct yagwanidde mu reunion eno kubanga ekube ebintu ebisinga byayogedde mu kwegatta kuno kyagwanidde ogenda nga asoma ogwa Dr. Kanukiza Besigye aba FDC asinga tekyabasanyusizza naye Dr. Abedi Wanika yekennyini okubeera mu reunion eno kyagwanidde okusookera ddala nti n'aba DP bennyini abaali beesunga union eno tebagitegedde ne kusaaya leero ne bw'obabuuza tebasobola ginnyonnyolera abagitegese bennyini tebagitegedde abagitegese n'abamu ku bayite bannaddipi bennyini ne kusaawa ya leero bakyebuuza meaning ya reunion yali ki tebanagitegeera Abedi Bwanika n'abamu ku elements ezabadde mu nteekateeka ezo balabika bazzenga Wacuba okutuukiriza ekirooto kya Muzeeyi Museveni kyeyasuubiza mu presidential debate nti tunaagenda okutuuka mu 2021 nga tewali opposition parties. Ebigambo byonna bye baayogedde ng'olabira ddala nti basaanyawo just force eriwo okulaba ng'etuusa bannayuganda mu nsi ensuubize. For example, bw'oba otunuulidde ebyobufuzi byaffe mu Uganda noga nti ogenda kusaanyawo Dr. Kizza Besigye, the people's president, nti ogenda kusaanyawo Lord Mayor omulodi wa Kampala, nolowooza nti nno era okolerera kusaanyawo Muzeeyi Museveni ave mu bukulembeze tuwone okutubba emisolo gino gye batubbako, tuwone enguudo embi ezitugaba bannayuganda, tuwone bino ebijambiya n'ebibaluwa ebigenda bisuulibwa mu buli kitundu. Ngenza okuva ewaffe Nateete nga bakasuula 2 mu Kajumbi zone bakisudde jjo. Leero bangambye mu Central B bakisudde nga baagala abaana baagala emitwe 20. So n'olw'ensonga eyo tetusobola kwewonyaako mbeera efaanaganako bwetyo okuggyako nga tulina abalwanyi abatukulembeddemu mu front. Naye tebadde balwanyi. Nze nalowoozezza nti maybe omukolo guno gwabadde mukolo guzimbiddwa ku bulimba okutandikira ddala mu ntandikwa. Abateesiteesi batugamba nti tusuubira ku mukolo tugenda kulaba aboogezi nga Odinga, Omolo, Raila owe Kenya, tusuubira okulaba omusajja waffe wa South Africa Julius Malema, tusuubira Williams owa Britain, tusuubira n'abantu bangi. Kakati oluvannyuma lw'okubayinvitinga ne batalabika ndowooza ne bafunayo ba Omolo Odinga ba ebipande ne bafuna ebipande bino bibolu yagambe bano ebipande era byo babu president babiveeko. Muleka amalirize mwe mugenda maaso. Twalabye Abedi Bwanika ndowooza yapimye omukolo naga nti omukolo guno guzimbiddwa ku bulimba nange kangende mu bulimba yalimbye bino wammanga
nti ye ne ttiimu ye bazze bawagira Dr. Besigye emirundi 4 kati kyekiseera Dr. Besigye bamuveemu ekyo yagede kikyamu kyakifu ku mukolo gwe yabaddeko ogwa DP tutandika okuvuganya mu Kaluwano 96 okulonda kwatandika 96 mulembe gwani gwa Muzeeyi Museveni 96 DP alina candidate Manyaga Paul Kawanga semwogerera mu 2011 DP alina candidate Manyaga Haji Nasa Sebagala empapula ze zamujjamu nga alina nomination forms nga amazo zijjuza ne bamugobera Nambole so balina candidate mu 2006 akalwe kaddamu balina candidate Manyaga Sebana Kizito mu 2011 balina candidate mu Manyaga Mau Nobody kakati awo baba bawagira Besigye 2016 balina candidate Manyaga Honorable Amama Mbabazi mu ebisanje ebinabyo batubalirawo babadde bajja ne ba candidates ate babere babega ne baberanga balina candidate mu race ate nga bawagira Dr. Besigye. They are individuals in DP ababadde bawagirani Dr. Besigye era ababadde consistent mwe muli omukyala Namboze muli Lord Mayor wa Kampala Elias Lukwago Kasiba Nteho na Rebo n'abalala Abedi Bwanika abesibako. So kati Abedi Bwanika yatandika okuvuganya mu kaluka Uganda mu mwaka gwa 2006 era 2006 Dr. Besigye akuba endulu addukira mu court mu Supreme Court nga babya akaluluke Abedi Bwanika yasoyalinga affidavit nga ajulira nti akaluka badde kamazima na bwenkanya kati awo yali awagira Besigye in reverse so ndabira ddala nga Abedi Bwanika najja Abedi Bwanika n'avuganya mu 2011 Abedi Bwanika n'avuganya mu 2016 je mirundi 3 Besigye akavuganya ena Abedi mirundi 3 kati agamba nti akamuwagira emirundi emeka nenga mu mirundi ejo gyamwagidde mwe muli n'okusabulula oba okugenda mu agambe nti mu court Besigye byaga nti yabiddwa akalu bya bulimba bwe bwagizi bwakola ki bwayogerako kikyofuna mu reunion eno bwembo ekigambo ekirala ekyobulimba ekyazikidde mu reunion kwe kugamba nti ekitukuŋŋanyisizza wano twagala twekolemu omulimu ku luno tufune candidate nga Muganda asifu baagala okulowoozesa abantu ba Buganda nti Buganda tefuna candidate mu race mu presidential race 1996 sibe mwogerere Muganda Kawanga simwogerere 2001 Alhaji Nasa Sebagala Muganda 2006 mwalimu Sebana Kizito Muganda mwalimu Abedi Bwanika yenyini Muganda 2011 mwalimu bazze bakulembya kuganya nekana akasembye mubadde mu Abaganda bameka babiri Abedi Bwanika yenyini Muganda Mabirizi Elton Muganda kakati twagala union yeyo ba member bateekateeka batunnyonnyole Omuganda gwe bategeeza yajidde ku tiketi ya FDC gwe badde ba planningira kubanga tulabye bo bazze bakola ki baleeta ki candidate bwembo ekyokogera ku Dr. Kanukiza Besigye kambuze mu opposition musango okuvayo oli omuntu nayogera amazima nti emirundi enna ajja azago ago si mazima si musango mazima naye kisinziira mu njogera gy'okoze eki okuŋŋaanyiza abantu n'obaga nti tuzze tuzimbe force egenda okusiguukula Muzeeyi Museveni muki mubuyinza bakubidde Dr. Besigye njagala oŋŋambe nti bavuddewo nga bataddewo alternative nti tujjawo ono tuleeta ono nti bannayuganda kati amaaso mugajje ku Dr. Besigye mugase ku ono bavuddewo nga basaanyawo Besigye naye nga batuleese mu bbanga kitegeeza nti maybe bapoto ni bana batimbi b'ebipande balabika bye bakoze eki bye bataddewo projekiti yaabwe so brief mukada kyakamu yes okwegatta kuno kwagwanidde batakwagwanidde amakulu gavudde nze ku lwange kwadde in a bit an insult olw'ensonga nalabye okwegatta nga bayisa abagenyi ab'enjawulo nofuula Abedi Bwanika guest speaker because that is your in the presence of General Mugisha Muntu ne credibility ya General Mugisha Muntu General Mugisha Muntu alina bino wammanga byasinza Abedi abadde mu parliament ya Uganda abadde mu parliament ya East Africa abadde government abadde leader w'ekibiina ekisinga obunene mu Uganda ekya FDC kati ntunuulira Abedi Bwanika kiyabadde Mugisha Muntu n'abalala ababadde ne kalibe efaanagana ku eya Mugisha Muntu ku mukolo ekya Mugisha Muntu nche ejja kuba debate yala kansoke ngiwano Norman
DP UID reunion ebyabaddemu twabirabye abadde basuubirwa ab'empagirwaga abaaliko mu DP Betty Namboze, Elias Lukwago ndoza n'abamu abamu tebaalabise fesi ate lakuwa fesi zetwalabye eya okusingira ddala eya Abedi Bwanika kwaba banga yajja nga alina pate eyiye eno yabadde agyetaazaamu ki nzizayo kuki ku bwembo kyetandisa nakyo bwe twali mu presidential debate mu February ndowooza no eyasembayo second presidential debate President Museveni yagamba nti tunatuukira mu 2021 tujja kuba tetulina opposition mu Uganda. Could this be a strategy of President Museveni okuyuzayuza opposition? Okay, bannayuganda ekibintu ebimu tujatandika kwekwasiza Museveni bwere nti waliwo ekiseera ekibaawo ng'omuntu oyina antibodies mu mubiri gwo esandika okulwanyisa ate white blood cells mu mubiri gwo gwennyini kati okutandika ne DP ng'ekibiina ekyasize wano obukadde nti ebintu byakyo bambi olumu nange binsobera kiina oba kibinja UID Uganda Young Democrats omanyi bwe binsoberera bwe wano si youth league ya DP in my interpretation kimanyi eringa movement egenda okwekutula kuki ku mainstream kyobalaba bano abaami bambi ab'emyaka gyaffe abaami n'abakyala ba UID ate balina ofisi yabwe wa 60 house bo bali bokka kati mu njogere nyangu reunion wemba ngangezaako kwagala okulambulira bino ebintu reunion kitegeeza nti okwata bano abantu bwe mwali mwawukanye you are reuniting mukomawo bujja kyanjawulo ne coalition oba alliance nti wano ofuna abantu balina obusungu olw'ensonga ez'enjawulo ne begatta naye bakikola batya ate bakikolera mulaale nemusooka ne mutuula mu inido ne mumanya gwe mukulu Lukwago ne gundi mwekyo kyabatwala naye ate toyinza kubeera referring nga gwe reuniting nga tufunye middleman nga tufunye muntu middleman omuzaŋŋanda wa saidi zonna nti kati mmwe ekyandibadde to me era abaddipi bajja kunsonyiwa kyandibadde nsuubira emakerere zandibadde results za inido meetings ezivayo ne zigamba nti mwategedde twegasse SDP tekyaliwo mukulu Bwanika takyaliwo n'abalala nga era ne memorandum zezino tusayiniza ebiwandiiko bwe biti ne bwe biti kati ffe tuli wamu ekirala kati alliance yeebaawo n'osigala ng'osigaza tayitoyo ne political party yo ne mubako ekirubya kimu kati gwe ntogenda kusimbawo sengenda kusimbawo so kati bano waliwo confusion eya reunion because tetuyina kubanga SDP era kati ekyaliwo UID ekyaliwo PDP ekyaliwo kati awo reunion tumi literally bateyiwo so tekyakoze makulu ekyetuwe traffic bayinza okuba nga bo basazeewo okusooka kukola rally ng'oboolyawo bagenda kudda ng'oboolyawo kyandibadde kisimbayo kibasoose so tuyinza kubalamula nga okusaawa eno era zikejjono bakimawu yakyogeddeko awamu ngaatwalako wiiki ng'emu so okikyandibadde kirungi kuba esaina okuba jajinga yes ezo tajanja okusaawa eno naye ate nakyo mu kino ate nako bateebye kafu okubaako omuntu gwe bawalampa kwati tutandise okwe-exposing okweraga nti naffe tulina ekizibu nga opposition nti waliwo forums nyingi nnyo nnyo bandisanze Dr. Besigye abalina obuzibu naye ne bamuadressingira eyo naye okudda emakerere nogamba muwagidde ebbanga simayanga lyenkana wange era mukulu wemu bwagambye ngene nga bulijjo weesimbawo ku balo tusebe gwosooka nerinnya lingali gwe badde nsooka ne ku balo tokolaga ate gwe ekintu ekyenyumi okumanya nti ekintu kyagala nnyo n'okusinga balala ballot paper ezibwa president yabadde nga nambeewu kati awo toyinza kuvayo ate nogambako gwe walampa ati nobujjo wagira ono so awo nakyo kiba kifu naye moving forward kubanga tugaba alternatives nti ekirungi kyendabamu nti kitulaze ng'eggwanga n'aba opposition abalwanirira okutuusa eggwanga lino ligende bulungi mu maaso nti bwe tutandika ng'obudde bukyalinga bwe batandise ne twewa obudde buno okutuuka 2021 oba 23 kati awo tutambulira nti mu ggwanga tuyinza kubeera shuwa ebyo ebiriwawo tetuli shuwa so basically nti bwe tutambulirawo ne buno obudde nitubuteekamu kintu kino okusinga ate lubantandise 2019 awo wa credit things about na future now tuyina opposition ina future. The question is what kind of future? Tuyina future kyabirina bali mu maziga ezo nda symptoms bobonero by elections
opposition egendezi wangula so obo bonna bubonero obulaga nti opposition na future nene ekino nakyo kubanga baba basobodde okumobilizing enamba ezo bweyongeremu amaanyi ne other political parties ongeremu amaanyi okumobilizing eggwanga future ejja kubaayo. So ekibuzo kyandisembyeyo mukunomani en opposition gye tulaba ya interest oba ekyali ku birooto ey'ebiseera bino twalaba nga okwegatta kuli nti kyandibadde bonna kulwanyisa kintu kimu kujjawo regime ya interest oba yabi ekyali ya birooto obutafaanana ate naye obaoliawo n'abantu abalala bali nnyo mu opposition nze endaba yange ebintu yanjawulo nti omuntu human being muzibu akujajinga ojja kuba n'omuntu wano ng'asinga okufuuwa vubuze era okutimba ebipande mu opposition agenda okwira mu ate kati yafuuse Betty Kamyanga afuuse kanawolovu so basically nti tusaba Katonda okulungamya n'abakulembera opposition nti tutambudde tutya n'abantu abatuufu kubanga teweewuunya nti muyinza n'okuva Makerere nga byabadde mu reunion akasimu nekakubibwa ekiro kyekimu ng'omwe emisana abeera eno ekiro abeera eno awo gye challenge nga opposition gye kyalina so erina okukola n'amaanyi ennyo okumega sure nti nno ebirooto byaffe n'ebiruubirirwa bisigadde biri ku mulamwa naye ate n'abantu abatambula naffe basigadde bali ku mulamwa obutawuddiisibwa ate nga bwe bawuddiisa kanso okoze bubi zidi mulamu kanso lindako ekibuzo kiki ekya opposition oba DP UID okwegatta mu kulaba okuko kuno kwabadde kwegatta kuba ate ekyabwembo kiri kiyagaye nti yandibadde nga ndowooza ku kwanaganya ekya statement ya President Museveni ogamba nti by 2021 wajja kuba tewali opposition okwegatta kwekwadde kwegatta era we adduce the opposition kati tutunulire abatulaba tutunulire reunion of all this thing babita byekwaso ojja kutunula olabe nti opposition be opposinga n'okweopposinga bwekintu kya opposition bakitwala waggulu nnyo tebatubala distance bali ku mwezi tebeewakanya tebeeyagala beevuruga kugamba otumirira abantu nga tebakwatangana total and also so kati titulaze nti they are not only weak but they are sick they are not only weak but they are totally sick disgusted disgruntled kugamba be bantu abali depressed disgusted disgruntled omuntu n'ava ewaka ng'agoyeza omugoyo gwe n'ajja okuwakanya eggwanga eddamba ate nga gavumenti ekuteddeyo embeera oba oyagala kulya nnyama lyakanyama oba oyagala mugoyo ly'omugoyo naye kati bo beekwasa bwanika yabadde mutuufu omusajja awasiza abakyala bana Besigye naye mu bakyala abana lindako kavuyayi mbasaze mukuteesa kyekiri mu maaso kakati ojja kuddano boti nawe nkubuuze mbatigamba nti abasajja bana omusajja awasiza abakyala bana Besigye mu for elections tebazaala niye kwasa muliraanwa gwe muliraanwa atunira mukazi wange sinawa muwasa gwe muliraanwa gwe engatto yenene baze n'omugoyo ebyobufuziso byajo ati UID begase ne DP bagende na mugongo kulamaga era bagambye Besigye yagambye tegenda bakiza kuyitawa ku nkulungo agenda balemesa bajita batya tubalemese yendako kusawa eno SB4 munegateko abagolamu wabo bagala kulemesa ono yakavuyo yaddako wanene wetubano tugenda kulamaga bannange olina abantu baletera kibabuli abantu baletera bana ebingi nnyo temusubwa tulinamu ebyakabi bingi nnyo nyini ddala tulinamu obufaananyi obusinza okutweninga abamazi bagudde ku makubo balidde abalamazi balidde waliwo abavudde embale nga bajja okulamaga ne balya bikomando ne bagwa ku kkubo polisi yawoyeza era omusango guli mu kooti olwo kamera zo zabadde era mwini byanyima yavuddeyo n'agamba nti tekisaana kulamaga balina kukolera ngeeyo kukyaki zaabwe ate nga abajulizi abali namugongo nabo bekalakasa otuwangambye n'abajulizi wabafunye nefakti nafunye mawaggali ayinza okujja kabuyona alina ekigambo kyaleese kabuyona alina ekigambo kyaleese ekyabalamazi mu bigambo President Museveni byakozesezza ekyamusudde akalulu k'erukungi yekwasiza abalamazi nenga kituufu abalonzi be bonna nedda mweraba gwe toli bakatoliki bazze kulamaga wabadde mugamba bakatoliki baprotestant tubabiwulidde